School PROJOURN Media atematulio egwanga eri America n'abakugu baalyo beyongedde okulemera ku DNA ey'omukulu General Yoweri Tibabura Museveni olw'okugyetaagako obubi ennyo naye ng'ate ekibuuzo kiri nti lwaki America eremedde ku DNA ya General Museveni emwetaaza ki era nga okusinziira ku luno olupapula olwa ono bwino lulaga nti ate bandibanga bagala okozate ndaga butonde zino ez'omukulu General Museveni okusobola okubanga ate naye bamusanyawo nga kubimu bye bali baze bakola ba dictators abalala abali balemedde mu buyinza twalaba ebyatuuka ku Gaddafi ne tulaba ebyatuuka ku Saddam Hussein wasaidiza wali mu Iraq so ne General Museveni asajja wano batandise okumuli nyakagere yadde ye yavuddeyo nakunga satu emabega n'alangirira n'agamba nti tamanyirwa ki yagenze okizuula ng'abazungu bano bwe bamala omukebera bino bye bamukebera ebya COVID olwo batwala reports mbakama baabwe era n'alagira nti ye tagenda kuddamu kwekebeza bintu bya COVID ebyo mukulu General Museveni yalumye ejiiko yagambye tagenda kuddamu kubyekebeza kuba yakizudde nti waliwo abamukolako research nga bayita mu ndagabutonde ye kwotadde neza famire ye bagala otegeera omusajja ono kikula ki yeefudde ate emmekete mu ggwanga erya Uganda so naffe kye kibuuzo kye tukyayina America lwaki eremedde ku ndagabutonde ey'omukulu General Museveni PROJOURN Media osobola nawe okutuddamu ate yonna gy'osinziira.